time check chechino echili mu nkuka sawa zino bude ba kumacha sawa 12 nayenga abantu bo line baju videos zona nzirina butia wankulukuku wamu ne nkuka webu yimiride wenjogele sawa zino kale ngapeli nkola yafano kuanda bo yuji ka video mbaden sabo kampeleka like kamika kaso tumblr katukili wa munti yina yandegede kumanya kwino information na dalaba naba nop wamu naba naba fupu aba alien sikini ne bajo na ye molina mumasa wa hainabia yogeda bikulu nyo kale nganyongelo kujukiza hajimiti walinyo kulombele duwa gubi nanga holi nebizibu na mbele ya wasimbe 1515 Unboxing WhatsApp aja kubanga kuyamba mu nsongezo kale katuyongere yo na maulide gafe galero wenjogere la sawa zineno enkuka ya mazeda okukwata omuliro abantu abamu onako orejo boba sazewo okusula yo abantu baba wade tentisi zabade zabwele labasinga wade wagamba ntino bo bagala okuyingira before sawa mukaga muchimanya bulunyi ntino wankulukuku kusawa mukaga wezibanga tezina weda abuli omu wakina kubanga asasula mutu walo sigu mochitundu kata abantu abamu boba sazewo okusula yo abasinga babade baveyo saidi ze masaka abamu babade baveyo mitiana babade wanji eno kana kata mino kola baka green awola babana basiri kale chichino echili wankulukuku kuchisawe wa alien skin bachigambibwa mbo Ebisooto bingi nnyo ndoza mulabaawo naba bandi badde basola kwetawo bulungi nnyonga omukiraba wonayenga kigambibwa alien skin abantu nabo batandise dda okuweda eleche chintu chanyi ziza nyo bajo ila sawa zino wenjo gira sawa zino bajo yatu seda ku radio elanga alikuogelida ebigambo ebibi eri abagenda genda wankulukuku chigambi wantino wagenda kubira wo mipira ejaba serebu timu ya edikenzo wagenda kuja esambe na aba serebu ila bebe kuna ya gameti agenda kubira wo naba nabeche watu lebona agenda kubanga haba sonda haba lete mabirenga na buba jokola che okusambo mupira sawa zino wenjogeda mpira gugu atandiseda hewali wankulukuku laba antuwe baliba njinyo bagenzi lao mpira wasinga tigambio bagenda kusambu sazi bagende mpaka kukwacho festival na ye hevya alien skin wenjogeda sawa zino na ye taimiride ububi kali taimiride wabi wenjogeda sawa zino yade yo enkuka abantu boba bajudde bana bavude mu byalo bichi na yenga yo abantu boba anji nyonyo wenjogeda ya wenjogeda sawa zino nginda kuba mfuna tiketi yange ila bambi kuwe nanga wetaga kungulida yo tiketi wanda bwe namba yangida yo simbe 151 inbox yako WhatsApp ugambe si wanda bwe njagala ogende otuwe ama ulide otusakile ya ama ulide nkwata yo eno transport obakwata ye za tiketi ogende owerenga otusakila ama ulide kale wanda bwa yuji sigenda kubanga njogera nyo mkana katambi na kubanga kupre ingila kana katambika kwa mkulu bajo halikuwedi osawa zino wenjogera ena mbelenga mkoma wo nebiani nebya Calvin Kayanja na ye mulina mumasa wo sika wamvu nyo na ye ugenda kubanga holi ya Donatino Calvin Kayanja ebibie na ye CBB chakozo mukazi banangi bugenda kubanga museka jase tulo kalide labaka na katambi mbelenga mkoma wo nebi lala mbasomese professor asomesa ndi omuntu yena abana abantu abakuma omuliro 10 nabana byabufuzi bachikola mu Uganda tachikola aliomba muita bajoze byange bela kwa alali ze sina omuntu ne mugu ngamba kumpoleleza zele bofu mati nakutemba takatonda ya chihansalinga lwacho onyiga nyunga baga mtu akwaje emprogoma ate chinyiza ati abanfu mati bafana no jikwata ontagera bunje kugamba ndi buliro litambule mu bulamu bwo kugulirira wanwa mula biya bagaga banyi aja ku TV na gabana angeze ndi mugaga nina chinafundikira akozechi ngagudde kakati buliro tambulya mu bulamu bwo kulimba limba mu bulamu bwo gulira ba follower bagula wa account 10 oyimako ku Facebook kuno kwende ku TikTok omuntu omuya gamba wankulukuku nakuma empologoma ufana na mbizi okola chi nenga ali omuya akola chi kati yebera fake life kakati ndi buliro tambulya mu liyo life wanga Bobby Wine togwa mango banga bajonze kinkuma konsobi manyi lwacha bantu bango belera njogera amazima tene mutume basi mwangala mugambaga katali yeni mugambe takiriza bavuluko kwekiriza nena zena ndi badde njogera nze kinkuma te kitufu njogera nga bwe kidi ye following jengo lachi jenina gono mpito we chikuta nga sichi ina te kinuma wali wangandwa na mpeleza message nanga manyi ma alien skin bajakanya na cho akiriza na bayimbi ari na bayimbi okubanga bakiri ata bayimbi bekiriza bayimbi che aniku yasanga te kite yekiriza mu aniku yasanga te kiriza mu buli omuyimbi yekiriza ne wekiriza mu otya wali we kwekiriza mu ngekustula busuzi wali we chinicho labanga chi na future ne chita ina future
Kati gola bosoro kwa sesinga banyana kati baja soro kubera we miyaka emirale jidake etano babiri baja tambula na mulembe. Ari versatile. Neno laba neno gambo no singa bawo miss kati watyango obulambo guli ya chibobelede chibyo chimanyi. Sente bezi kugwanga to ina sente zogenda kwa ba blogger abo abakubezawo okolotya. Okolotya kadima. Munawe oguma. Oguma. Kakati mwabavuka mwe nabanda muve mu fake life. Muve mu bintu byokugulirira akabampane. Ge katonda ya gaba feva na erinya beda kulinye lili origino za erinya eri amanye nyo siri agala nga terina mirembe njagala erinya tono nga nina mirembe katu vijeyo njaka mitu ya futugende kumasimu njagala mwe namba bulie temukiri zanga ukutambu ya mufake life chino nze choge na nimusajia mkulu na echi walata chichino mbega hili demobereva ya mazima echi walata mchila batichi chino atelo kumera kati njoge langa mkulu wa mwe njoge langa chita mwe njogeranga abantu abasinga okulaba ewala muve mukutambulira mu bulambu obulimba n'obulambu obutali bwa mazima njogeranga alabye ensinze ndabye buli kimu nze bapambako ne banteeka mu magalo ku busajja ne mbagamba mu nzite nayagala dog face FC mu Uganda nze muntu yasuka okusibwa jeri kuma president ekyo mwakira ku Centenary Park ne bantu ala mu nyanja ne mbagamba n'ekyo kimukoze kye nasabu obwedda basajja ne basaka ne bandeka ne mbagamba mu nyambe mu nzite enko y'obulumi.